Ate ye muto wa jeno yoweri tibwabura Museveni, omukulu Salim Saleh emabiga kawo tibwabura gwe yawa omulimu oba assignment okusobola kubanga ekwata omukulu Bobi Wine kwotadde naba opposition kubigambibwa okuba nti emundu ezize zibula ku police station ne police posts nti bebakiri emabiga. Salim Saleh olwawulidde sanctions ezabateereddwa ko naddala abakungu mu government ya tibwabura omwabadde n'omukulu kale kaihura ate mwatu n'alinnyamu ekya wakati oba n'alinnyamu breach okudduka emisinde okwolekera ekitebe kya nopo okubanga akwata aba opposition. Kuprejan Media ate mwatu fe yonna gy'osinziira tuba tukuwa live updates ezigenda maso ate mwatu mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo ate mwatu tugamba oso kangano subscribe nga gwe omupya wabomaze ne tweyongera yo. Ate mwatu chadachi Jordan kata Abdabi Saudi Arabia Bahrain na yonaje musinzira mbagamba ekintu kimu kyemukola kyamanyi nnyo ddala era mbebaza bebaza nsonga ziba za mawulire era nga ate mwatu obutakulisa ensonga z'omukulu amanyiddwa nga akandwa naho oba muyite Jeno Salim Saleh ez'okubanga ate emabiga kawo oluvanyuma lwekibba mundu okwata wansi ne waggulu omukulu owamaje Felix Kulaije ate mwatu navaayo n'ateekawo embeera nagamba abakola ekikolwa ekyo ekyokubba emundu ku zipoliisi ne police posts ate mwatu sibalala okujjako aba opposition. Ate Salim Saleh kwe kuvaayo n'asaba mukulu weti bwabula Museveni amukwase eddimu ery'okubanga abafefeta buli wamu naye ate mwatu yawadde yesunze okufefeta opposition ey'omukulu Bobi Wine ate mwatu jia sanze ekikonge bwe yawulidde nti European Union ekubye sanctions abantu ab'enjawulo mu government omwabadde n'omukulu kale kaihura ate muhozi gwe yavuddeyo okubanga yeegayirirako basobole okubanga bamuleka teakandwa naho bamuyite Salim Saleh olwawulidde bino n'agamba waayi kanninyemu ekya wakati nsooke nesonyiwe ensonga zino era n'asooka aziwummulamu era emisango gy'okuteeka opposition naddala ogisaako ekibba mundu essaawa zino ate byekyasirise mu ggwanga erya Uganda ate n'ebyekibba mundu nabyo essaawa zino tokyabiwulira ate mabiga kawo bavudde ne bagamba nti bakute abadde akulira okukola ensonga nga zino ez'ekibba mundu ate nga yakulira ADF saidi za wali e Masaka naye nga abasajja balinnyemu ku kyawakati. Progen Media likinga commentinga era subscribing.